Joshua Mboga okuva mu kitongole kya TASA agamba nti gavumenti erina okwongera amaanyi mu kulwanyisa akawuka kano olw'engeri omuwendo gw'abalwadde gye gwalinnya okutuuka ku mitwalo egisukka mu 50. Ebibiina by'obwannakyewa bisabye gavumenti ekole ennyo ekisoboka okwongera ku nsimbi z'eteeka mu kaweefube w'okulwanyisa ekirwadde kya mukenenya olw'engeri ekirwadde kino gye kyegiriisiza ennyo mu bafumbo. Obubaka bwe tuba tutwala mu bantu obukwata ku siriimu bubeere nga bukwatagana, si ono leero ayogera kiri, omulala ayogera kiri. Ebifaananyi bye tukubanga tutwala mu byalo nti tuyambe abantu bategeere tebikwatagana. Wamboga annyonnyola nti obubaka obuweebwa abantu nga bwa muswaba ssaako eddagala erikaawe ennyo bikoze kinene mu kwongera amaanyi mu kirwadde kya mukenenya mu bantu. Nti newakubadde ntwalana bulungi ku luno ne kakendeera, ku luno keeyongeddeyo. Kati okweyongera tuligamba nti gavumenti, omulango tukola gavumenti eveeyo ebe ntulwanira wamu, tukwatira wamu akawuka takalwanyise. Tugamba gavumenti yaffe bwe baba bagenda okugula eddagala naffe batuconsidering, kubanga ffe tulimira, n'olwekyo ffe tumanyi kiki ekitukolera, baleme okumala gatugulira ebitatukolera kubanga baagala okusevinga ku nsimbi. Mu ngeri endala, ebibiina by'obwannakyewa biwakanya etteeka eryayanjibwa mu lukiiko lw'eggwanga olukulu gye buvuddeko erikwata ku bantu bonna okukeberebwa mukenenya ku mpaka, nga bagamba nti kuno kuba kulinnyirira ddembe ly'abantu. Byongera okutegeeza nti tebiyinza kussaawo maaso ng'eddembe ly'abantu lityoboolebwa.